ngebulo mwezi gumugoka impaka za masiza ga Buganda ezo mwaka guno okujibwa kaka wuu olchiko litegesi olwempaka zino luze lulambula ebisaawe mu masaza agenjawulu okulaba omutindo gw'ebirimu ng'empaka zino tezinnatandika. Olukiiko luno lumaliriza omulimu guno era ssentebe Sulaiman Ssejjengo yasembyeyo okulambula ekisaawe ekyessaza Mawokota ekisangibwa Buwama. Ono agamba omulimu gw'okuddaabiriza ekisaawe kino gutambula bulungi wabula akubirizza olukiiko olw'ebyemizannyo olwa Mawokota okwanguwa okumaliriza ekisaawe kino. Ekirungi ekiri Mawokota olaba nti balina essuubi bagenda mu maaso ekisaawe ekiraba nga omuddo bali ku 99 ku 10 ekisaawe kirina omuddo ekisenge bali mu kukizimba nange nkirabako abakozimba laba webali era bampadde essuubi bwetunaatandikira omupiira ekisenge kijja kuba nga ekikomera kituuse wala oba nga kiwedde n'okuggwa. Empaka z'amasiza ga Buganda ez'omwaka guno zisuubirwa okutandika okuzannyibwa ng'22 omwezi ogujja era bannamawokota bagamba beetegefu okwetaba mu mpaka zino. Nga ssentebe w'amasaza bw'amaze okukkiriza ekisaawe kino ekiri mu mbeera nnungi kiri mu mbeera esaanidde nkubiriza bannamawokota okusinga okujja okuwagira omupiira nga nze akulira obuvujjirizi bwonna kulira okunoonyereza ttiimu yaffe obuvujjirizi. Empaka z'amasaza ga Buganda zaddamu okuzannyibwa mu mwaka ogwa 2004 era Bulemeezi ye yasembayo okuziwangula omwaka oguwedde. Ate abatendesi b'omupiira ogw'ebigere abasoba mu 40 okuva mu disitulikiti y'e Kassanda be batendekeddwa ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira ono mu ggwanga ekya FUFA. Bano bamaze ennaku 3 mu musomo guno era Oweekitiibwa James Mugga asabye abatendesi bano okussa amagezi ge bafunye mu nkola. Olaba balina ennyota mu bintu bino eby'okutendekebwa mu by'emizannyo. Tutegeera. Nze kirowoozo kino nakifuna ku siniya wange okola ekiwanuka. Omusomo guno gutegekeddwa n'ekigendererwa eky'okwongera okukulaakulanya omuzannyo gw'omupiira mu kitundu ky'e Kassanda.